Olwaleero bannaddiini okuva mu kkanisa ya Uganda nga bakulembeddwamu Ssaabalabirizi Dr. Stephen Kaziimba Mugalu beegasse ku bannayuganda abalala abagemeddwa ekirwadde kya COVID-19. Ng'amalirizza okugemebwa, Kaziimba asiimye Minisitule y'ebyobulamu olw'okukkiriza okujja okugema abaweereza bano. Kyokka ono alazze obutali bumativu n'abantu abazze boogerera omulimu gw'okugema amafuukuule n'ekigendererwa ky'okugunafuya. Ebigambo ebyogerwa ebingi ogira ogenda kufa, wabaawo ekiyinza okujja oluvannyuma oba omutwe oba ki, bitono nnyo ogerageranya ku bulwadde bwennyini. Kaziimba annyonnyodde amakulu agali mu kugemebwa. Tumanya mu maaso eyo bayinza okugamba nti aa, tojja kukola kino, tojja kufuna kino. Bw'atyo ono akubiriza bannayuganda obutafiirwa mukisa guno okugemebwa ekirwadde kino ekitawaanya ennyensi. Kale nsaba bannaye mwenna muveeyo mugende mugemebwe omulundi ogusooka era n'ogwokubiri. N'abaweereza abalala abagemeddwa baliko amagezi ge bawadde abo abakyalina okubuusabuusa ku nsonga eno ey'okugemebwa. Ssaabalabirizi avuddeyo, kakati naffe abalabirizi naffe tuvuddeyo, naye muyinza okulowooza nti abakulembeze abo bonna bonna bavuddeyo babateeketeeke bwenna mugende oba ntufe. Njagala okusaba abantu baveeyo kubanga obulwadde buno tobulaba, tugoba ekintu kye tutalaba, tudduka ekintu kye tutalaba, tunaaba mu ngalo naye nga kye tunaaba tetukimanyi. So mbasaba engeri yokka ey'okubeerawo y'ey'okugemebwa. Ekkanisa ya Uganda yafiirwa omulabirizi w'ennebbi Alfonse n'abawuule abalala bana oluvannyuma lwa bano okulumbibwa ekirwadde kya COVID-19. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.